Kakati omukyala gulaba oyo mu katambi awusigalo we amudduseko ku Easter eno n'agenda mu kyalo gy'aba agiriira nga tamugamye na kumugamba nga tamusabye na kumusaba. Wuliriza. Olunaku lwakedde bulungi nnyo olwa Easter nga woobululaba olwaleero. Awusigalo n'afumbira mukama we kacaayi nga mukama we ono ali mu kisenge. Boosi yeetegeka alina gy'agenda okugendako out ne famire. Baagala Awusigalo bamuleke ewaka. Kati Awusigalo ndeeza muli ye n'agamba nedda. Temugenda kundeka waneeno wakanzekka nga nina famiri yange bensobola okulya nabo Easter. Awusigalo n'agenda bulungi nnyo mu kisenge kye n'atandika okutegeka engoye ze n'ensawo ye. Era engoye ze n'azipakira bulungi nnyo n'azitegeka. Mukama we n'amusaba akacaayi n'akamuwa. Awusigalo bamaze okuwa mukama we akacaayi nga boosi we ali eri mu kisenge apoye, n'ajja n'akwata ensawo ye n'agiteeka ku mugongo n'afuluma ennyumba n'agenda nga boosi we tamanyi, tamusabye, tamugambye. Ono ali mu kisenge bwe yeebaka bwe yeegolola amale yeetegeke bagendeko ku out ku Easter eno ne famire ye. Kumbe Awusigalo yamyansuse edda yagenze mu kyalo naye yagenze kulya Easter na famire ye. Ono agenze okuzookoka ng'ayita omukozi amulabako okutuuka mu kisenge ng'omukozi engoye azitankudde nga n'ensawo y'omukozi teriiwo. Abadde ali awo nga akuba akasimu nga babuuza bannange ab'omukyalo eri Awusigalo we gy'abeera nga babuuza nti gundi mumulabyekokko ali eyo, ne bamugamba nti ye munnange ali eno yatuuse dda ssaawa nga 8 yabadde atuuse. Kati mukama we kwe kubabuuza bannange n'agenda mu kyalo nga taŋŋambye nga tansabe na kunsaba nti oba boosi njagala kgendako ko mu kyalo nange kulya ku Easter, n'atambula gagenda bugenzi naye nga bakusaba wandimukkiriza. Ekyo kye kibuuzo nange kyembuuza omukyalo ono. Awusigalo oyo abakusaba wandimukkiriza okugenda? Mubadde mugenda mumuleke ewaka. Lwaki temutambula naye kale? Mwandibadde mutambula, lwaki ye mumuleka waka abeere ewaka ng'abeere ali ku TV? Nabo ssebo balina famire zaabwe baagala okuspendingako time nabo. Yadde naawe Awusigalo ekyokuva ewaka nga togambye boosi wo si kirungi si kibi kubanga onaaba mukama oba ku mulimu. Naye lwaki mutambula Awusigalo ne mumuleka ewaka? Ebyo birina kukolebwa Bawalabu. Olaba n'Abawalabu abamu batambula ne bakadaama baabwe nga balina gye balaga. Naye olwowana ekiryandongo Awusigalo ogendagenda ku biiki alinye emmotoka agende wali eri emitiana alabe famire ye. Tomunyumiza. Kankutuuseeko akatambi k'omukyalo ono owulire obulumi bwalimu. Awusigalo amulekedde emirimu gyekolere. Bana ebintu bizibu okeera omanyi ogenda kulya Easter bulungi. Before you know ng'omukozi wadduse. Nze kati ejjo ku makya naakedde saa 12 nga nina gye ndaga. Omwana nandeetera caayi bulungi nnyo ne munywa. Ndeyo mu kisenge nnywa bwe nnyambala. Mmala okwambala byonna muyita ajjajja ebintu mu kisenge nfuluma ngenda. Ku ssaawa emu nga kitundu ez'okumakya nga waali nenkebera mu kisenge kye nga ensawo ye teriiyo. Byampeddeko nabadde nyambadde mpakinze ebyange byonna nina gye ndaga. Byampeddeko olugendo awe lwakomye. Naye bannange abakozi, omanyi oyagala kugenda mu Easter, why don't you talk? Bankubidde abeewaabwe ssaawa 5 za kiro mbu yatuuse dda ssaawa 8 yatuuse ewaabwe. Mbu yatidde okusaba ng'amanyi sijja mukkiriza. So dense. Oba banange abakozesa bakozi baneetubonyeebonye. Omuntu akulagana nti mulungi n'akola ekintu ekyekisiru n'obulogendo omunoonya gyali omubatule. Kati ndi wano n'akazuukuka. I'm stuck. Banange omuntu akuteekamu programs ze wali omanyi z'ovuddemu. Kati natera okuddayo kola omwana ewaka emirimu zizino saa 8 ffe twakazuukuka. Noonya n'ekyokola tokiraba bannange. Naye ng'oba olwokubiri omwana nzija naye nja kujja naye banaye mujje. Kale omuntu kale okubaamu n'akasente kiba kirungi nnyo n'ofuna omukozi n'akuyambako okkola emirimu ewaka kubanga abakyala baneno bazaala ate jjukira ne baba nga bakola. Ke tosobola kubanga eno oli ku mwana
eno ate olina okugenda okunoonya ssente, eno olina okukola emirimu gy'awaka, kale kwegamba biba bingi, biba bisumbwa. So kiba kirungi nnyo omukyala n'afunayoko ku mukozi asobola okumuyambakoko ewaka. Naye nze kino kye mbagamba bulijjo nti bw'ofuna awusigaala ewaka oba tofunye muddu, oba tofunye muddu waaku, ate naddala nga tuli wano mu Uganda, muve ku bino eby'obuwalabu nti bagenda kutwalayo nga tolina woyinza kuddukira. Ate olaba ne bakaddaama ebiwalabu batoloka, abatolosi mubamanyi kyenjogerako mukimanyi, ne bakaddaama ebiwalabu batoloka. Naye kati olwana ekyaddondo omanyire awusigaalo ng'ava wali mpigi, lwaki tagenda kudduka agenda ewaabwe? Mubakozesa emirimu, lwaki temwagala tambula nako nabo? Tambulakoko ne awusigaalo, kale abeere ku mwana, mumulageekoko ku laavu eyo nti naye afiitinga mu famire. Jjukira yabalabirira, yabafumbira, yabooleza, yalabirira omwana, yakola buli kimu ewaka. So kiba kirungi nnyo bambi bwe muba nga katisiko mutambula naye ne mumutambuzaakokko n'anyumirwa ku bulamu obwo. Nze ngamba ensonga eyaddusiza awusigaalo ono kubanga yabadde agenda kubeera lonely ng'ate famire ye naye gy'eri emulinze. Naye ate nina kye neebuuza, bawusigaalo baneno be muleeta okukola ewaka, lwaki baagala nnyo mu kyalo? Omwana akulira mu kyalo nga gy'akulidde obulamu bwe bwonna, nejja e Kampala okukola n'akulaga nti mu kyalo buli kaseera abeera ku ssimu. Maama jjajja muli gundi yolo godo katamba kajundi simanya gwe, buli kaseera abeera ku ssimu z'aba mu kyalo, buli kanaku tava ku ssimu, nenga gye yakulira abadde nabo ebbanga. Okitegeera? Ate n'ekirala ne baba nga baagala nnyo okugendayo, baagala ne balirayo Krismasi, ne balirayo olusooka, ne balirayo omwaka, ne balirayo Idi, ne balirayo simanya zakalamentu, ne balirayo okubatiza. My friend, awusigalo baagala ebyalo. Naye bw'ofunanga awusigalo n'omuteeka mu makaago, muyise nga muwalawo, muyise ng'omwana gw'ozaala, muyise nga sisitawo. Bw'oba olina akantu bw'oba olina gy'olaga nga mugenda kutambulamu ne famire, like ng'okusanyukamu, mumutwale naye asanyuke. Ate sika abeere n'omwana nenga like she's enjoying. Mumusanyuseemukko. Awusigalo bw'omusanyula n'omulaga nti Kampala enyuma, tasobola kufuna vibe zigenda waabwe mu kyalo. Era ajja bakubirako abagambe bannange nze ndi eno ndi mu kunyumirwa. Ate ono boosi wange gwe nnina boyina kubajja akapooti. Okitegeera ekintu ekyo. Naye ye awusigalo yadduse yamyansizza. Naye kati emirimu nga gimenya abakazi. Jjukira abakazi b'ennaku zino bw'afunamu ku busente abalowooza ku kuleeta mukozi. Abakazi b'ennaku zino bw'afunamuko ku busente abalowooza ku kuleeta mukozi. Ate munnange tobanenya, ssente zikola ebyo. Abantu tukola ssente gonza bulamu, naye ate tokola ssente kutulugunyanga bantu balala. Awusigalo gw'oba oleese naye aba muntu alina kakeya kaba yeetaaga, yadde oba boosi we, n'olina okumulagakokko ku laavu nti naye muntu, naye mwana. Tomuyisa just nga muddu buddu, toli muwalabu. Ebyo bikole mu bawalabu. Ate olaba eriyo n'abawalabu abavaliwinga bakadaama baabwe. Naye ate olwo wano e Uganda, anti wano e Uganda ne awusigala baanamu akutimpula. Kutimbula mukale. Ati Michael Uganda YouTube channel kwoli mbagaliza Easter nungi bannange. Olwaliro Easter Monday naye nga mbagaliza Easter nungi. Kansubira nti buli omu Easter agiyiseemu bulungi nnyo nnyini ddala. Naffe gye tuli tugezaagezaako okugiyitamu. Si byangu naye nga buli kimu kijja kutambula bulungi malidaadi sana. So mbagala nnyo mwena. Omukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika, mbere bulungi, mweraba.